This is peace at glance. It is connecting. Is a world without a cocktail of armed combatants, including ISIL, Al-Qaeda, Al-Shabaab, among others, achievable? It is concerted. What is it that the two countries, I hope that you know them, with critical status as spiritual centers of Islam in the world, not doing in order to coexist in peace and harmony? It is consistent. Muslims make almost 2 billion of the world population. Is a world where this huge population can agree to disagree possible? It is peace at glance every Tuesday on 94.1 Bilal FM, brought to you by Cultural Council of the Embassy of the Islamic Republic of Iran in Uganda. Okay, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A good evening, ladies and gentlemen. We welcome you to Peace at Glance. Peace at Glance is here again. Program Peace at Glance is proudly sponsored by the Cultural Council of the Embassy of the Islamic Republic of Iran, and we are here together with Professor Adam Sebyala to bring you the analysis of what's happening globally. I'm your host Waswa Tenywa, and until 8 we shall be here to discuss the issues concerning the global happenings, and I'm delighted to inform you that this program Peace at Glance is sponsored by the Cultural Council of the Embassy of the Islamic Republic of Iran, and Professor Adam Sebyala is already here with me. We shall be discussing issue by issue as they unfolded during the time we did not come here. And it was this week when the war between Iran and America happened again, and we are talking about Israel and Iran war. Again, Iran, can we call it invade? Iran invaded Israel, accusing it of attacking Beirut, the capital city of Lebanon. And Iran, still, when we are talking about America, we are talking of the issue of the helicopter. I saw the Donald Trump's dossier. I called it dossier. He called it a highly sophisticated Apache helicopter that Iran targeted. Iran downed it. Actually, Iran, up to now, they said they are kissing the hand of the Mata Nadir Mahdavi, who single-handedly attacked the helicopter and downed it. Professor Adam Sebyala is here with me as we talk, because now we are talking of a war. America targeted the water reservoirs in Iran, and Iran targeted American bases across the Gulf. And we have to talk about that. Many things were spoiled, and many things are happening. The issue is, will we see the negotiations still go on? And will we come to a breakthrough between Iran and America, with these things unveiling time by time, day by day? Because the way things are unveiling shows that we shall not reach the breakthrough. America invades, then Iran also targets some things. America targets water, Iran targets bases in Israel. So I'm asking Professor Adam Sebyala, will we come to a breakthrough? Will we make a deal? Professor, you're welcome. Thank you. Oh, Professor, use this one maybe. Okay. Yeah, because that one is not so good. All right. Yeah.
Mashallah. Mm. Professor, Yes, sir. we have seen many things being unveiled, Mm. things unveiling. Mm. I saw for the first time President Erdogan talking about Iran's missiles. Mm. Actually, Erdogan was joining Iran to say we shall not allow Israel to invade Syria and Lebanon. Yeah. That's the other part. Yeah. Let's first, you greet our listeners first, Professor. Yes, sir, to all of you, the great friends, Yes. the beloved ones. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Professor, Yes, sir. who is provoking who? Iran provoked America. Iran provoked Israel. Mm. And I think Iran is trying to disrupt negotiations. Mm. Will we come to a breakthrough? The Islamic Republic of Iran, Yeah. since its inception Yes. in 1979, Yeah. it never started on anybody. On anybody. Yes, Yeah. on any neighboring country. Mm. As the revolution was just a year old, Yeah. Saddam Hussein, Yes. helped and backed up by both the East and the West, plus all the petrodollars, invaded Iran, invaded a younger revolution, thinking it's going to break down. It persisted for 8 years. Yeah. I mean, our war started, the Iran-Iraq war started, and who started it? I think Yeah. it's Saddam Hussein. Iraq, Iraq East and West, I mean, the communists, because Saddam Hussein was a socialist, he was a communist. Oh. Yes. So the communist world, the Arab world, and the exploiters, the Banyunyos world in the West, all combined fought against Islam, represented by the Islamic Republic. Because when Iran was not Islamic Republic, nobody was attacking it. Oh. Mm. Because it was The only friend to- crime it did in 1979 was to become Islamic. maybe they were extremists. That's the problem they did. They became extremists. Extremists don't actually. They are hallmarks of extremists. They are signs that we read from extremists. They don't. They don't vote. You get me? Yeah. They have no parliament. They don't elect. They don't elect a president. They don't. The Iranians are Democrats, and that's what it's a republic. Okay. The power of the people is recognized, and Khomeini, in only 1 month after the revolution, cast a vote. He voted in a referendum. Khomeini, a religious leader, a top religious leader, cast a vote. There are people who come and capture power and they don't vote. They say Katonda is the one who placed us here. They listen to nobody. Khomeini listened to the people. They are the spilliers. Yes, Khomeini listened to the revolutionists. people. So it's different. You see, extremists, the fundamentalists, terrorists, don't vote. They don't vote. They think they know God more. They think so. When they know Him not. You get the point? Now, Yes. all the problems that Iran is involved in with any other party, it is Iran that is being attacked. Iran has never been the attacker, has never started a problem on anybody. That is
its behavior. Why? Because it is Islamic. But they invaded Israel. They never invaded Israel. The way they strike. They never invaded Israel. Israel is Israel in the first place. Israel was created by violence. You hear of Palestinians in refugee camps, even in Gaza. There are refugee camps for the Palestinians. Why are they Palestinian camps in Gaza? Where are they coming from to become refugees? They became refugees because they were expelled from where Israel is. They are the owners of the land where Israel is sitting now. This means... Now, do we have refugees in West Bank? Yes, there is. Also, who ran away from the proper Israel of 1948. These people are called 1948 Arabs. All of those. So now, Israel, even those Palestinian groups who are fighting Israel, are protected by the United Nations. The international law, yes. The international law says when your land is under occupation, you have the right to resist. Maybe it was in those days. No, now, it is the books of international law. Yes. It is still written there. People have the right exercised to resist using all means. Because now Hamas armed is called a terrorist struggle is allowed in international law. Armed struggle. Not only speaking in Juma or what. Professor. Okay, in any case. Hezbollah yes. is a terrorist organization. Who is calling it? America. Influenced by who? Okay. Yes, influenced Westerners. Influenced by Israel. Yes. And even Hamas. By the time they called Hezbollah a terrorist group, they never knew that Israel is a killer. Oh. Yes. Israel has exposed itself. And you heard Trump saying, you Netanyahu, you have made Israel being hated all over the world. You fool. Trump called Netanyahu all the names. You bastard. Yeah. You get me? You're making Israel being hated because Netanyahu has exposed it. It's a killing state. In Europe, in America, they never knew that Israel and the Arabs, the young hemisphere, they never knew that the Arabs can be innocent. Okay. They always thought Israel was the innocent. Now, for the first time, they expose themselves as killers. So the West called Hezbollah terrorist before knowing, as they know now, before knowing that Israelis are killers. Now they know. And now they think, in the West, they think that nations, occupied nations, have the right to resist Israel. To resist Israel. And 2 years ago, they called it apartheid state, like South Africa was. Yeah. But so they. You get the point? I get the point. Yes. So Iran never attacked anybody. Iran went to negotiations more than 10 years ago. Yes. Negotiations, which lasted for more than 2 years. Did Iran scrap the agreement? No. It stayed in the agreement. Yes. And the main pillar in the agreement withdrew. The ones who negotiated it. Obama and the foreign ministers who negotiated it. Now America withdrew. Who is on the wrong? The one who stayed in it? No. With the IAEA inspections, or the one who said, I don't want it? Then you scrap it. You demand for a new one. I accept to come and we'll negotiate. I have negotiated 2 times. In the middle of the negotiations, 2 times you have attacked me. 2 times while amidst the negotiations. Who is on the wrong?
who is against scrapper. who is against the negotiations? The one who scrapped it. Yeah, the one who is attacking. So all of that is now you're saying, can negotiations go on? If America wants it, it will go on, because Iran has been sitting in negotiations and being attacked 2 times, and the other one, the first one was scrapped by yourself. So there's what they call, double standard, considerations, that all of those ones. The West wants to make the victim as the accused. Hey, the victim Yes, is also the accused. the accused. Yeah. You cannot. Now, Professor, Yeah. I want to think Yeah. by scrapping the deal, Trump wanted to make a more oppressive deal to Iran. Another more You wanted oppressive to. deal. Why didn't you continue? Why do you stop it in the middle way, then attack your partner I in the think- agreement? I think it's a technique to get what you want. Then To hardly get what you want. yes, then that is inhuman. Then that is in injustice. It's injustice Of course. when you sit You show your force, when you your sit power, your might. on a table. Mm. You are at equal footing. Mm. When you sit to negotiate, Mm. I learn from my Prophet Muhammad Sallallahu sallallahu alaihi wasallam Mm. on the day of Hudaybiyah. Hudaybiyah, I mean Muslims. My sheikh, our sheikhs. Yeah. Not mine alone. Our sheikhs always Yes. teach me. Mm. When in the Juma, when in in those places, that one time Prophet Muhammad sat and negotiated peace with his enemies. Mm. You heard of that in year 6 at heard about Hudaybiyah. Yeah. And when they sat on the same table, Mm. in diplomacy, Mm. when you sit, that means you are recognizing the other party. You don't sit with a party you don't recognize. Yeah. When they sat with Prophet Muhammad, then they recognized him, Mm. because in the past they were calling him a criminal. Oh. Makkah, Because- these Meccan people, the Meccan Quraysh, Yes. when they attacked him at Badr, at Uhud, Khandak was the last battle, military battle they fought against Prophet Muhammad. The next year, Prophet was headed to Mecca to make Umrah, and they sat with him. When they attacked him on all those wars, they were attacking, they were invading a criminal. Oh. Yes, the Meccans, in all those battles, they were fighting Prophet Muhammad not because they knew he was a prophet. Yeah. They knew he was a man who ran away, fled from their city with crimes, because their court, the court of the Quraysh, called Dar Nadwa, had sentenced Prophet Muhammad to death. And when he slipped away from his house, passed by those who had come to arrest him or even kill him. Hey. You get me? Yes, I get you, Professor. So when he ran away, they thought they believed it was a criminal running away. Okay. Now at Hudaybiyah, Mm. they sat with Prophet Muhammad, the man they were calling a criminal. Mm. So when you sit with him, you recognize him as an equal side. He's no longer criminal, Oh. because you cannot sit with a criminal. When they sat with him, it means they did away With the with other crimes. with all of those The beliefs, excuses. wrong beliefs about Prophet Muhammad. That's why the verse said, "Inna fatahna laka fathan mubina." Ate kati Muhammad wangu do rwangu rusembayo.
لِيَغَفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ. Now God has closed the files of your sins. Did Prophet Muhammad have sins? No. Because he sat with the people who were calling him sinners. They removed the sin. The people who criminalized him. They were wrongly attributing sins to Prophet Muhammad. When they sat with him, they recognized him as a clean man. That's why لِيَغَفِرَ لَكَ اللَّهُ. God has forgiven you because those people who you have sat with were accusing you that you were a sinner. Oh. I mean, we have to have some expertise I'm learning. in the interpretation of the Quran and related to the topic which needs some kind of speciality, diplomacy. Because the Prophet there was exercising diplomacy. If you know nothing about diplomacy, then you will not interpret that verse correctly. Okay. I mean to say, Mm. the Iranians have been committed to diplomacy. Yeah. Who has scrapped, who has stopped it midway 3 to 4 times? It is the antagonists of Iran. The second time you're talking of, Professor, you're talking of the time when America said we joined Israel because we knew Israel was going to attack and they would punish it badly if we did not intervene. But we did not intend to attack Israel. Iran. But we wanted to save Israel. It's not that they wanted to do away with the negotiations, but so then they wanted to save Israel. Now you're spending all our money in the Department of War. Because they are Ministry of Defense, they call it Department of War. I don't know which country has the Ministry of War. It's America. It is Trump. Hey. It's Trump. All American presidents were not calling the Pentagon or anything as Department of War. No, it's Trump. Now, you are spending all our money because Israel had taken decision that he was spending the money and American lives to work on the Israeli decisions. As it has the Americans are quarrelsome. They are quarreling about that, the Americans. Except that now they are handling a man who is shameless. The Americans are very, very angry about that statement. That we went to war. But Professor, as we started, you said Israel was formulated out of violence. So it has been violence always. All of the time, and it will end in violence. In violence, I mean, its violence will eat it up. Oh. Yes. It will be eaten up by its violence. It is now. It seems to be, and it's on the very powerful. It's on the it's on the declining trajectory. It's above the law. Yes. Everybody in the world fears it. Everywhere, everybody fears. Then the God of Israel is not with you. The God of Israel is not with Israel. Is where? Ilahu ban Israel is not with Israel. Then the God of Israel is where now? Because that's what they say. I'm speaking in their terminologies. Oh. Yes. That God, they said that God is protecting. Is only theirs. And I want to tell them, God of Israel is not with Israel. Yes. Because God of Israel is God of Israel is a just God. Ilahul Adl is a just God. And this is what Israel, what you are doing is injustice. They did it to you in Babylon. You cried in Babylon. Yes. Huh? Yes. Do you know the song? I heard the song of Babylon
city. Yeah? I know it in Uganda. Uh-huh. Kibuga Babyloni, Kibuga. No, don't go with those disorganized people. Yeah, so. Yes. When I was. No, I'm not. It's not that one. We sat on the river Babylon when we were in Babylon, something like that. So they start remembered Zion, something like that. They were captives. They were captives in Babylon. They suffered a lot. You mean the Israelis? Yes. We are captives. They were captives by Nebuchadnezzar. Oh, Saddam you remember Hussein. that? Okay. Yes, they took them together, and it's going to happen again. They will be captives again. What God did for the first time is going to do it again as a kind of punishment, because what made God punish them before, they have repeated it. Now he's going to punish them again. Yes. Yeah. Professor, the tic-tac strikes by Iran and America, don't you think will grow time after time and will disorganize everything in the Middle East? And can America really cull all their equipments and belongings out of the Gulf? If the Americans don't mend their ways, if they don't change quickly enough, they are going to be told to pack up unceremoniously. Can they, with their power? Didn't you see them packing up in a disorganizing way from Afghanistan? Didn't you see the chaos at Kabul airport? Didn't you see that? That was America packing up its bags unceremoniously, fleeing Kabul, fleeing Afghanistan. And Afghanistan is not Iran. Iran is not Afghanistan, really. Iran is not Afghanistan. They are Afghanistan that Pakistan is now Iran invading. Iran is what the Americans will tell you later. What Professor, Trump? now we are talking of the Gulf countries like Qatar, Kuwait, Jordan, the weakest countries, I think, in the Middle East, in the world, maybe. Okay. America is giving them the equipment, everything. Okay. From the ladders to planes to the gun to AK-47 from America. You want to tell them that America will one day go away from the Middle East. Yet, like Saudi Arabia, they are against Iran. Saudi Arabia learned how to handle Iran. It's no longer, producing those vulgar words, statements against the Islamic Republic. Ever since they met with Iran in Beijing, in China, you remember? Yes. And under the Chinese, mediation arrangements and mediations. So they learned on how to approach Iran. And the only country that is highly influenced by Israel. Professor, you want me to believe that Iran is like President Museveni. You know, some people say when you meet President Museveni, if you were bitter, the way you come back is not the way you went. Yeah, those sweet words. You don't come back the same. I don't know. I don't want to judge Iran ruined because them. I can go wrong on judgment. Otherwise, the president, if when you meet Museveni, yes, as head of state, yes, and government, yeah,
executive number one executive of the country. Yeah. Meaning is having all the Bank of Uganda deposits. Yeah. All right? Yes. With him, because he's executive number one. Many people will judge him differently from some people. It depends on whether you're principled or not. Do you get the point? I get it. It depends on whether you are principled or not. If Yes. you go to the president, for instance, to talk about Ebisanja, why not two? Whatever happens, I think you'll not come from there satisfied. You can't be satisfied. And unless when you are not principled. Because you went there to remind him about Ebisanja. But the way he talks, what he tells you, Whatever he explains. talks, the best word is for you to hear from him. The best word as give me 20 years, I restore them. In any case, you will know how long to wait. How long to wait? At least, okay, it's a long time, but since you're principled and he's principled, and he has drawn a deadline, then you will come out a bit. You're going to wait a bit longer, but satisfied that Yes. after 20 years, and to restore the and term. these days one by one going off, then it's coming near. Yeah, but when you are not principled, then you will go there and you'll be happy with everything. Professor, let's go for Adhan. You got the point. And we shall be going for Adhan Okay, sir. as we wait to come back for our second hour. Please don't go away. Adhan wano ku radio Bilal ekutuusibwako Bilal Famma. Allahu Akbar, Allahu Akbar. This is Peace at Glance. It is connecting. Is a world without a cocktail of armed combatants, including ISIL, Al-Qaeda, Al-Shabaab, among others, achievable? It is concerted. What is it that the two countries, I hope that you know them, with critical status as spiritual centers of Islam in the world, not doing in order to coexist in peace and harmony? It is consistent. Muslims make almost 2 billion. Kale tukukulisaayo nate mubaka bw'abasuubuzi ne mu Adhan tukwebaza nnyini nnyo ddala okutuwuliriza essaawa eriyemu. Essaawa yaffe esoose tukwebaza okuba nga ogibaddeko ng'ogiwuliriza. Twogera ku nsonga ezigenda mu maaso mu nsi eno. Tenyowaswa ge gange ndina ne Professor Adam Sebyala twogera ku nsonga ez'omuzinzi ezigenda mu maaso mu nsi muno, ebintu ebingi ebyongera okubaawo mu ngeri eyeewuunyisa, ebimu nga bw'obitunuulira bw'oti biyinza okukulema okutegeera, naye nga weetaaga kunnyonnyolwa nnyo okusobola okutegeera ebiri emabega w'ebyo ebigenda bigwawo. Mbadde ndi ne Professor Adam Sebyala nga twogera ku nsonga ezibaddewo wiiki eno, mwe muli obulumbaganyi Iran bwe yakoze ku Isirayiri oluvannyuma lwa Isirayiri okulumba ekitundu eky'Edahiye ku nkingizi z'ekibuga Beirut mu ggwanga erya Lebanoni. Professor Wanji, ani yasoose okulumba? Israeli yasoose okulumba? Isirayiri yalumbye mu Beirut, ku nkingizi za Beirut. Iran neerumba Isirayiri kuba tegikwatako. Ko neerumba Isirayiri ng'egiranga okukola ki? Egiranga okulumba bali abagitawaanya. Awo Iran kati yabadde terumba. Yadde okola ki? Yabadde bonereza. Egenda maaso. Kale. Iran
nerumba Isirayiri negikubira enkambi z'amagye 2 Iran yatugambye nti enkambi z'amagye 2 bazikubye ne Isirayiri nevaayo negamba twakubye ladda za Iran eziwera 3 twazikubye ne tuzireka ku ttaka. Waliwo abagaye nti waliwo n'ennyonyi ya Iran eyakubiddwa Abayisirayiri abo bukakafu tebunnabaawo. Ennyonyi ya Iran yabadde egenda ng'erumba mu Tel Aviv eyo nayo ne bagikuba tewali bukakafu bwekyo. Nene nakirabye tubadde tukyali awo ennyonyi ya America Trump gye yayogeddeko nga ey'omutawaana Apache helicopter ne bagikuba. Iran egambe yagikubye bamuyita Nadal Mahdavi era bagamba oyo bali mujjukira mu byafaayo bya Iran olw'ekikolwa ekyobuzira kye yakoze. America netusuubiza okulumba Iran era America bwe yalumbye Iran nekuba tanka z'amazzi nezoonoona ne Iran nerumba enkambi za America mu mawanga amalala nga Bahrain, Kuwait ne Jordan. Yadde Jordan yewaanye negamba byonna twabibase tewali kyayiseeyo. Nedda America yagaye Jordan twabase byonna ekimu kyagaanye okubuuka. Kakati Iran ne birabika nga byagisaze. Professor bwe tumala okulaba bino byonna enteeseganya zino olugendo byolabye kambyogereko kino nti ndabayo yeetaaga okwongerwamu obwogi kakati Israel bwegamba nti ngenda kubetenta ekibuga gundi ono n'agamba tokikola bw'okikola ngenda kukola kino bw'okikola ngenda kukubonereza bwenti ng'okoze ensobi eyo ate njikulabudde kati bwebaba bakubonereza ekigambo kyetukozesa tugamba kubonereza tetugamba nti olumba obonereza yalumbye obonereza omulumbaganyi kati Iran yabadde ebonereza kubanga ate era Israel yalumbye nga ate Trump yabadde ajegayiridde nti tolumba musajja tatera kusaago ono musajja omusiraamu tetumumanyi bulungi tulina betumanyi betubeera eri ku kazinga k'abamalaaya aka Epstein waliyo ababeera mu makanzu bebabeera nabo namugati muneesibe bano bali baddiira baleke bali bebaffe baleke abo tulya nabo ono tukyanoonya naye atulaawo abo ono wanjawulomu ate gwe okyogira bwoti namugaana ate oluvannyuma n'alumba bwe yalumbye nga tayagala Iran erabikenga nti gye batya ennyo kubanga ako nako kati kekabatta ate bwe sirumba Iran ejja kweteekawo nnyo erabike nti ensinga n'ensi tetulati n'ensi egendaga nti Iran yabaganye kakadi ono omulalo n'alumba nti ajjewaako amenyemenye ebiwawatiro bya Iran bamukubyeyo obuntu butonotono naye tewali kati atuuse bagaye mbone aro nayo yalugendeddemu tewali kati atuuse bulijjo ezisinga okukuba ewala the third nazo gyeziri eza America eziyinza n'okukwatira eri ebizungizi gye bitandikira okutambulira baziyiseeko nga tewaliyo n'emu efiiriddeyo ne zijja ku leve eddako nesukka ne ku leve ey'okusatu eyo esembayo nga biri kumpi okukola ki okutomera kakali ate ne babiyiteko ate ziri ezikubira ewala zezina sipiidi ennene yabadde esobola bino kubanga sipiidi kwabadde bitambulira terabikangako nga omwezi guno gwe bawumuddemu babyongeddemu ne sipiidi
nga terabikangako byabadde bikokoba nga bwebitamu ng'empenduzo nga tebigenda bwe bitinga bija ne buwunjuka era byayise Syria Iraq ate Syria ane nebingira Lebanon ate nebyoweta ebimu ate byayise Gaza ane nebikokoba nebimuyita ku nkoona ezo yenkola y'emmundu gye bayita cruise missile amaanyi nga gabadde maanyi ye cruising bwetyo yebonga eyinza n'okumanya nti ebinnoga obisimbye wawate ne bwe bati sigenda kuyitawo ngenda kukokoba egye bata cruise missile kati yabasindikidde emmundu zonna ebikompula byonna nga birimu technology wa cruise owokukokoba n'ayita wano n'ayita ne wali nga tagenda bwati mulambaalo naye nga te speed gyatwala nga gwayagala omukuba ne bw'omugoba tolaba oba tokyalenga wadde obutaala buno bwemabega buno obwa break nga tokyabulengera Professor Chaka byonnalabye byadde birala kuba social media etulaga nti bagize bo bati essaawa eno genda kugundi amagye ga Isirayiri gakkiriza ebitongole ebimu bikale bifulumyeyo bebabawaddeko ebyayonoonese nga tokusooka babagambe tewali byonna twabibase naye bategedde nti Iran egenda bifulumya byonna kuba Iran yayanukuliza satellite zaayo satellite zaayo yazaanukuliza n'ebifuna kakati bagenda okulaba nga agenda biteekayo byonna wawulira ne besi za America ennaku ezo nga luli bagamba naye satellite nezifuluma ebifaananyi bya satellite byafulumye ne bigamba eri mu America so TV ya Iran mu America TV zaabwe ebya satellite ebifuluma nga bayonoona bases kumpi beyond repair ezemuntu za Iran bwezityo in other words batasina okufulumyako naddala side emu baga nti wano watayonoonese nnyo bwe muba mufulumya Ramat David eya base eyavaako ezibadde zikuba Beirut ani kataba gisanyewo yonna ate nga Iran yabagambye nti abaaye mu northern Israel mumambuka mu bannamawulire gye muba mutwala kamera zammwe kasita kuba Beirut kamera muzijje Beirut tisebagenda kuba omulimu kasita kona ku Beirut muzitwale mu northern Israel kamera zammwe zabannamawulire mugenda kulaba bambe tebakifuddeko kimala oba Israel teyabawadde visa Irani yali yalabula dda lwaki Irani buli lwebegenda okuba yo yogeranga banne teboogera yalabula luli nti owagambye okuba Beirut naye gikwateko nkukube era nagamba abatuuze mwenna abali mu northern Israel omuli anga akubye nga mudduka omuntu omuyanga Iran ne America baleka batulimba nga Iran yo buli wegenda okuba Iran lwaki Iran tekuba Iran neemala ekuba omuntu owa bulijjo ebanga efuse Hitler bayinza ogiyimbirira ng'ente mu kyotolabanga kati egezaako okukuba amagye gokka ekendeeze ku propaganda ku pokopoko wa mawulire g'ebugwe nti wuno atta abaana wuno nga bo bwe bakuba abaana abo singa Iran yabakuba baligamba UN yonna nekuŋŋanya amagye miliyoni namba ne balumba Iran kati omanya nti gwe kola kituufu kyokka kubanga bali balina amawulire mangi bitongole bingi bajja teekamu mu ngeri eyo abasasule bangi balina ne ssente ezisasula bo balina sente ezisasula olaba basasula agundi khutuba mugisome nga ekyuse nga tetulabika nga nankani nga si shitani Professor bangambye inene case eso bangambye nti Iran ogimatiza eve mu bino ebya Isirayiri imekuddayo okugirumba na bikyawo tudde mu ndagaano bagiwadde $1 billion 3 kwezo ze baali basibeeza Iran bagisasudde wiiki eno era Qatar yaziwa yalinze
Iran esaba sente zaayo ezirwa billioni 2 bagiwaddeko 3 ekisege bazite owa Qatar agendayo olwaleero ayitala okuba nga atuuse owa Abu Dhabi yabaddeyo anoonyayo ki yadde atutte billioni 3 yo tasaako linnyayo gamba Qatar abawandiisi oyo waakiri Netanyahu alinnyeewo omanyi yokuna neeraba nti bannashiriki e Makka baali si babi kwenkana bannanfuusa abaali e Madiina si babi kwenkana abannanfuusa abaali basaalane nabbi e Madiina abaazimba n'omuzikiti n'agwokya nabbi nayo ky'omuzikiti musatu Tauba kakati okirabira ddala nga bamutawaanyizza nnyo okusinga bali bannashiriki nabbi alagira okuzimba emizikiti Imarati tayagalira ddala Imarati waakiri ofuna munnashiriki Netanyahu naye omunnanfuusi gwayokera omuzikiti natalinyawo mbyogeza Isiraamu mbyogeza Kurani bweti bwegamba. In other words, sebo ebyo bye biri ku Imarati Iran yabonereza abantu abalumba ekibuga kitalina musango so naate wano ekibonerezo bwekyabadde kiggwa yagambye nti ate nja kwetaaga n'amaserengeta ga Lebanon galekerawo okulumbwa era kenaalaba nti kiringa ekinyoola nkoto mulinga abaagala okusengula abantu kinyoola nkoto ani ngenda kukuba bukubi kati luli yabadde Beirut ne ekibonerezo kyagenza okugwagamba ne wano mu maserengeta wenaalaba nga kiyitiridde ngenda kukuba bukubi Iran yabadde ebonereza muntu ayiseewo omuntu ayiseewo mu ngeri eyo kakati sebo Iran ayagala kufuuka liiso liri kwegamba galo sajja lya Middle East awo nti yakuuma kati si kyayagala ayagala abawarabu bafuuke basajja abannamaddala bafuuke basiraamu abannamaddala basobola kubanga yo tebalumbangako ontegeera era tebaali tena kuwaayiriza kugamba nti tulete Amerika etukuuma ani ebakuume kwani ebakuume ku Isirayiri bwe neba ebaagala Amerika tejja balwanirira ontegeera ng'eyagala kutwala amawanga gaabwe n'amafuta gammwe Amerika tesobola kulwanyisa Isirayiri kati gazze kulwanyisa ani Irani nze sibalumbangako ne Saddam bwe yabalumba mu Abakuwait naani muleta Amerika awo munnammwe yennyini yali abalumba sinze munnammwe Iraq Saddam Hussein yali abalumba eyo si Iran nolwekyo essaawa etuuse twekuume ffekka ekyo Iran kyegamba twekuume ffekka kyekyo China kyeyabagamba yagamba aba Emirates abo nga bagenzeeyo nti essaawa etuuse mukiyingize mu bwongo bwammwe mu ngeri nemuna mukozesezza maanyi mangiko mukiyingizeemu na nnyondo engeri gye musobola okuwangalamu ne Irani China kibagamba muyige okuwangala nayo ekitundu ekyo mutandika okwekuuma mwekka nga framework yebakuuma ne Iran mugitaddemu naye ate nze nabadde mbawamu n'amagezi nga yebakulembeddemu ekyo ng'Omwarabu ayagala okuwulira nti nga yabakulembeddemu kyo yebeebakulembera mu kwekuuma okwo ndi musanyufumu abawalabu basomese nti ne bwe bakuba nnyondo bigaana okuyingira si kinene nnyo ekyo si kinene nnyo ne bwe oyagala biyingizamu na nnyondo kubanga osobola kati tulea Trump daba babako ennyondo betututu ne bamuwa ssente
ne bamuwako n'ennyonyi empya egenda ozitwala sente billions yo ya billioni 4 etwala trillions olwazituusa nagulya Isiraeli emmundu nesanya wa Palestine nga bamuwereddeko kakati mmwe ani yabayingizaamu obuteekengera obwo yabuyingizamu na nnyondo yakola ki obuteekengera kati nawe ngezezaako nno kuwumbawumba bigambo naligambye nti nno obutakola ki obuteefaako obuteefaako oyinza okuwumbawumba nawe ku bigambo mu ngeri kakati Iran eyagala mubere independent ekitundu kyaffe tusobola muleme kubeera na musajja ava mu kilomita 8 mutwalo really mutwalo 8 obanga avudde eri egyendi wali mu America ogenda mu Bulaaya ati kati ezeyongerako wano kati twekuume ffekka ndi happy nti Saudi Arabia yatandise okendeeza ku America nga bwereeta abasiraamu ate America beteyagalawo yalese Pakistan nze kinsanyusa kubanga America ne Israel tebaagala Pakistan mu Saudi Pakistan bebaagala bebana abagenze njoza nguudo simanya nkuba kyeyo ani si bali expert ne mundu zaabwe nti bazze ku mulimu gwa kuuma Saudi Israel tajja kulumba bulungi Saudi ng'ekuuma Pakistan ontegedde kitegeeza Pakistan bweyingira America kendeera Turkey bweneeyingira kyova olaba nga America tegira teboggolera nnyo wadde okulagira Qatar kubanga Qatar gundi yaliyo Turkey Turkiye yali Turkey manya Turkiya yali Qatar era Saudi Arabia yali yagala okulumba Qatar emyaka ngene egiyise I think so obetano Turkey netwala amagye ku base Saudi Arabia nebivaamu era gyegali mu byobufuzi byonna ebya Middle East Qatar ne Turkey ontegeera eri n'abaana bayita ba Muslim Brotherhood byali byagala ogirumbisa kati America talina influence mu byabufuzi ne decisions Turkey manya gende Qatar terina ali ku base ye kubanga omusiraamu gwe bata Turkey yaliwo kale wadde naye wa NATO ontegedde naye wano alina musiraamu munne nze eno base ngikozesa ebyange naye omukataro tagitidde nti mumulagire bwe bityo bwe bigenda byetaagisa Turkey eyingidde Pakistan eyingidde Iran ye ate eri mu region mwennyini kati abo basatu mwekuume bano basimanya yani Israel ebadde jja eyita mu UAE ekolawo base ani eveewo ate ndabanga ekizibu kubanga madde ndabanga ekizibu bwe kinaabanga kyali kizibu bongere mu maaso okulwana America amaanyi ganaatera ogiggwa America yali temanyi by the way kebere Russia ne China bakoze ebintu bibiri balina endaba bbiri America nafumu okusinga bwe tubadde tugirowooza kubanga bachina babadde balina engeri gye batyamu ku America katono ontegeera naye ate bagambye ngaakubika naye ngaakubika ono kitegeeza nafumu nedda sebo amaanyi America y'amaanyi wabula bonna kye baali tamanyi kye kino baali tebamanyi nti Iran y'amaanyi okutuuka awo America tolabanga Iran evulunza America naawe n'ogitongamu bajja kukuba osabe n'amazzi kubanga gwe toli Iran bagigamba gwe Venezuela atuli mu 5 naawe gira kino tujja
mujja basebo nti naye ngaffe sife Venezuela mujje twakoze ono okay naye sife Venezuela tibakakasa nabo nga tebamanyi nti yamaanyi okusingako awo ebyokulwanyisanga bingi bakiyize mu field bayitamanyi nti yamaanyi okusingako awo bayitamanyi nti ng'obuwangwa obutono botta bajenero basatu nga buli kimu misinde ebabulamu wange agamu otta jenero omu wali ere Rwanda bata Major General Juvenal Habyarimana. Yes. One general who was even the president. Okay. In any case, president ngakado wase supreme leader. Yes. Abayirani begudde mu maraka. Nga supreme leader taliwo. Bajize tobadde yabe wakanyanga bayine endowooza enjawulo. Babaddeyo. Ne lwaki ate supreme leader taliwo ani naye onoonya bulijja Amerika byabadde gamba tulinayo abantu bafeeyo tebalabika nga tetubalaba kubanga waliwo national appeal eyazze eyokwagala that's nationalism appeal eyazze tulina bye twevunaana naye ate tusobola kubeera naawe age mawanga America yetemanyi nti waliwo nation eyamaanyi ennyo okwenkana Iran bwetyo yetemanyi very powerful nation ng'abantu bamaanyi bati muntu bunafunafu ani bw'okuba gundi ani ono noono beegwa mu bulago ani nga ng'oseka bwe tebali balowooza Iran si bweri baswaza buswaza nononya engeri gyosikama amagye mulukufu oddeyo eri abantu bo gyebagamba nti ngenze ekitibwa kya Amerika ngenze kiraga kati anoonya engeri gyasikama amagye mulukufu agende nga yeesesasesa omatize bewaga nti America first ontegedde America first erese ebizibu ebyo kati oddamu oti abantu batuukirire ate buli kyalimba bulungi ne Iran olaba tugenda kutuuka ku kino nga bayirani bagamba teri kiriyo kati Trump agenda agamba naye lwaki abayirani tebasirikako nenimba Amerika bange naye nasirika ne muviira wajja wano ku bulimba toyina kuvaawo ku bulimba era wajja tukugamba tojja tusobola ate kati toyina kulimba abantu bo nti watusobodde kati gwe guma bw'oba osobola okuguma kola kyokola tugenda kukuba esebo kale professor tuyanziza kakati professor Iran bagikubidde lada ezo system ez'omulembe nizigwawo bwe banaddamu okugirumba nga lada zonna bazikubye Irani tetuuse okugira eswale mu maaso g'abantu lada Amerika ekubyeko ne Israeli buli avaayo yeewaana tumukubye dada tuzimazeewo bagambye nti twabibase byonna kati batandise okugamba nti kale mulabe buno bwe babadde bakubyeko buno babukubye ontegeera kati omala kwerawo bibapajjo nakinaki olagamba kale lwebagambe wabibase byonna kati ate olaga ki ekyo kimu ekyokubiri bw'oba wakubye radars kiki lwaki emmundu ezakubiddwa oluvannyuma nezikuba mu Jordan nezikuba ku Fifth Fleet Bahrain lwaki ate zabadde accurate lwaki drone eyeyebbeeyi ennyo MQ9 lwaki ekiro bagikubye Riapa lwaki bagirabisizza ki era ne bagiteeka ku ttaka kakati gwe yogera byoyogera ffe mu bikolwa tukulage nti tukyalaba
Amaaso gakyalaba ne radar tukyazirina. Kati bazibye amaaso twakubye radars ani. Okay. Kati ate bino mbirabisizzaaki. Oba baali babisetinga dda. Oba baali babisetinga dda. Iran ekozesa ssente entono kukola ebintu ebyamaanyi. Omanyi lwaki amakolero ga America gasenguka mu America ne gagenda China? Simanyi. Kubanga omukozi omu China ali cheap. Ate mukozi nnyo okusinga omu America. Akola essaawa 8 ng'Omerika akola 6. Ontegedde? Ate asasulwa omulimu gwe gumu ng'Omumerika gwa. Ng'Omumerika $3 Omerika yagala 3,000. Insurance y'Omumerika omukozi Omumerika nga ekola eri mu America nga bagenda kukola product yemu ne quality yemu. Insurance yono eri 1,000 eyo eri 2,000. Okumulabirira obulabirizi biki okucheckinga obulamu bwe okola kya ebyo amakolero ne gasumulula ne bateeka ku mmere ne batwala mu China kubanga wali cheap labor. Ate nga products zezimu nga bazitika ne baziza mu America. Kyengamba nti no abazungu mukola ekintu kyekimu naye nga bakikoledde ku buwanana mu sente entono. Omu Iran abadde afuna radar oba gonde eyinza okumuyambako kale China oba Russia oba yeyeka nga yonna eri indigenous nga be bagyekoledde bokka awata technology gwe bajje bweru naye bamala ogigezesa bakolayo ebipapula bakolayo ebicupuli waliwo eno first grade wanonjozezaamu emirundi 6 ne babisimba wali bw'ogira bw'oti obirabako obumyansa. Kakati eno negira bwe bakulaba ng'ennyini yeekulabye. Otegeera sebo? Either ennyonyi eyingira mu target ne balookinga waki bata okulookinga emundu yabwe ne lookinga ne batandika okulwanyisa oba wekibata tekyasoboka nga bagiteeka underground ng'ojja okuba ebipapula. Waliwo provision y'okugijjawo nedda wansi. Yes. Oba mulaba naye nsobola mukuba mulookinze abuuseemu ne lookinga n'abuukamu n'ogiteeka wansi ne bajja nakuba ebipapula. Kamuggyeko eriiso. Kati eteekamu ssente eziwerako okolayo ku bipapula mu satellite zammwe ne ziraga tukubye kino tukubye kiri nga kipapula. Eno yaginyize ne kamuta kubanga ye ena missile cities eziri wansi. Ena buli omanya nti ngenda kulwana n'omuntu w'amaanyi agansingako. Kakati kankosemu techniques ezimulemesa. Simu na byavuzi naye wano President Museveni abalwanyi babaalyana ku mundu 27. Kati kitegeeza government yalina emitwalo baali baziwanyisiganya. Government yalina emitwalo 6 egy'emmundu zino entono ng'erina support guns biki heavy medium heavy guns biki byonna pieces ezo zonna emitwalo nga 8. Kati bwena 27 naye nina kulaba nga takozesa maanyi gali overwhelming galina amangi ennyo agambuutikidde kunsaanyaawo. Kitegeeza ki? Nina kumusinza mbiro misinde nakwekweka muddukeko talina kutegeera wendi. Ontegeera ndagamba this disturbing bututawanya tebulina kyebulina bututawanya butawanya kakale kubanga buli mu binnya ate kabudduseewo kakale buli kaddukawo oba kalemesezza. Enkola y'aba Trump bwe yali ayomba n'Abayemeni Abahusi nga buli bakubayo tebabaawo. Ontegedde cowards. Kati osobola okulwanyisa n'omuntu akusinga
obusobozi nga bw'amaanyi nnyo naye ate oluvannyuma n'omuwangula kubanga obusobozi obwo kitegeeza nyinza okukamalawo mu seconds nze nsobola okweteerawo mu seconds nkimanya nti osobola okumumalawo kati nnoonya kati nina nange kuteekamu bukodyo kati nnoonya oleme kummalawo. very good kati okuteeka emmundu zaabwe ku ngulu bwe bati nga ennyonyi ye yamaanyimu esobola okuntuukako sijja giteeka ku ttaka ku ngulu leka njiyingize munda. Bukodyo. Yes, kanjingize munda. Professor nina omuntu gwe nabadde naye nangamba olutalo lwa Iran na America batulimba. Lwaki Iran tegenda nekuba zino blockade ezemmeri za America ezakola blockade negenda mbwe kuba nkambi eziri mu Yemen, eziri mu Jordan, eziri mu Kuwait. Lwaki tekuba wano batulimba? Iran lwaki tekuba amata agakola blockade negenda ekuba muri mu mawanga ga wawulako ne Abraham Lincoln wazali tusawo mu Sea of Oman au ku Sea of Oman nabagamba nti napa warning shots kani nkulabula tip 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 ezisobola okukuba naye zize kulabula najisi ne basika bali mu kilometers nga 4 ne basike zilinkoni zaabwe ne bagenda ne badde mailo 10 ne mailo 10 kuva Iran weli kitegeeza okay oli mu international waters. Yes, naye eyo joli kate kiraga nti oli mu lutalo nange waliwo bebanga nti naye Iran ekuuma mateeka gansi America eri mu mazzi gansi why baita posture nti kakati engeri jo on your marks get set no posture ya get set kyotegeza ono nagenda kudduka kakati ayagala ove ku get set viveko on your marks viveko imena odena wali otundena side yeri akire tugenda kudduka. Professor ekinzijidde mu bwongo lwaki ab'emmeri zebaga lwaki ira kati tetumuwaabira buwaabizi ani ono asibe emmeri zaffe obutagenda America ye lwaki tetumuwaabira nga azisibira mu mazzi g'ensi yonna? wetwogerera ensi eri mu kuwandiika ani aleetedde ensi emitawaana ebyokulwa ebyenfuna bigudde. Yes, essaawa ena abategeevu bonna bakitadde ku Iran bakitadde ku America. Ensi bwebanga ekitadde ku gwe ono ye yongera okukosa mistake ensi ekaabe gwe ensi ekole ki ekaabe gwe kubanga Iran ena right yonna amazzi ago bwe gaba gayitwamu n'ennumbibwa olutalo we luba terunaggwa nina right okugasiba nga gakozesebwa okunnumba. Oyinza kale kati era negamba nti waffe ne Oman ne bwe gali badde nga gali international akagolomola nga gali international waters naye we gakozesebwa okulumba oyina right okugasiba paka bwe kirangirirwa nti biwedde awo international simanya navigation niyo kuyisaawo free bilyoke biddemu era eyakolerawo emitawaana nova mayiro mutwalo mulamba noja nokulaba nomutawaana gwovunaanibwa. Waliwo amateeka agavunaana America kale abantu bajja kusirikira eyo babize mu culture kijja tulumira eyo waliwo kale culture gundi yantama yatukola kino ekyo nno kyamaanyi omusajja tomusobola ekyo kyamaanyi waliwo ebintu simusobola naye waliwo ebintu nga embiranye teri mu makooti naye nga yayingidde nti abantu bwe bati
baba babi nga kingide mu culture baba babi nekigenda mu nesikira omwana ne taata asimana n'omwana ne muzukulu naki kasa wabeerawo trend we now that is a belief belief obwetyo okumala ebbanga eddene generations ekibata culture kakati ekyo kisinga ne international law obubi kugwe abantu bagamba nti Hitler mubi myaka gigenda mu 8 nokyogerera ebulaaya nawalala nti nabo ba Hitler yali wano bayali mutuufu bayimukane bakulekaawo abatambula bako bonna bakulekaawo kadi ekyo kyamutawe ekyo obubyo bwekiko ekyo waliwo ekibuuzo ekyakomawo ku mirembe gino mu kyasa kino ekyabirimu ogumu nga kibuuza mbo Hitler yakibuuzaako Hitler yagamba nali wakutta naye ndowooza wakyogerako wano nali wakutta abajju bonna bamalewo naye nalekawo abamu ensi etegeere lwaki bano mbasi ebyo bye bimu ku bibuuzo bye tubuuza Hitler yali mutuufu Hitler teyali mutuufu ng'ogyeko ekyo kyetaaga nnyo okunnyonnyola kino kyekyokubiri ate nga kiri practical n'okutuusa kaakati Bungereza yali badde kyatufuga wano yali badde kyafuga Kenya n'awasigadde osinziira ku kyokwogera ekyo kubanga oluvannyuma second world war nga empire ya Bungereza esogonyose Hitler agikubye n'akuba negiva e Bungereza the battle for Britain olutalo lwali lw'amaanyi nnyo Waterloo Gondira Napoleon the battle for Britain 1940 ennyonyi za Germany nga zikuba London ogimalawo mukiseerawo Churchill yabeerera ani Katikkiro n'agaana n'okwekweka ng'agenda agira ati kano akagalo kano kavi kano kemukola ako ka Churchill yasooka okukakola nga liganye n'ogwa kava ligenda ligira ati bomu zigweno n'eno ne London tujja kuwangula the battle for Britain bagikubeeka ne basanyawo amagye ne bakola ki oluvannyuma second world war nga Bungereza n'enswera egigobya lulimi ng'esogonyose kati bano bonna bamawumawo e Kenya baani wali Zimbabwe baani nga tekyalina bakamandas tekyalina personnel tekyalina nga nabali badde baziba ebituli nga nabo ba KAR King's African Rifles nabo ate bannansi beeno balina okwegatta ate bajja kwegatta n'abannaabwe ani eyaleeta ekyo okunafuya Bungereza nebeera nga tekyasobola dde okwerandako ku bantu abeedima ku street thanks to the efforts of Hitler yayamba abafiiri Hitler yasogonyola bwaguuga bw'obwakabaka empire eyayitebulako njuba nga n'enswera egigobya lulimi negamba tubawe independence kyova olaba nga independence zaali nnyingi nnyo mwaka guno n'oguddako gundi agenze negundi agenze yes era ebyo nga bibiddiringana mwenna mwali tetwagala kukyogera ffenna twalibadde tuyisa emikono bwetu Hitler yebale kubakuba naye ate buli amwogerako kubanga bakikwese ne ba intellectuals baagana okukyogera mu biseera ebyo nze nkyogedde kati mpozi baagana okukyogera ati gwe oli intellectual omuddugavu anida kwa tekyankwatwa nsonyi nze anti nze kambeere mu busiraamu oba ne ba intellectual bafa nze obusiraamu bwange bwe busingira ddala nyinza okugamba hadith eyo ng'ojogera bwoti Katonda tomutegedde bulungi nkigamba bomwogera bwoti oba tomwogera ndi Katonda nti aseetuka okuva ku ggulu eri omusanvu nakka n'agamba ekimuseetula kiki wali aba taawulikike kakali nsobola okukutunuza
nti Katonda si mwetaavu kukyusa bifo. Okay. Nyinzo bikuzo tulaba nti kyakwata nnyo mu bwongo bw'abantu. Nensobola okuba nembatunda kati awo bo musiza wansi. Kandi nkugame eddiini yange kyensinga okuwa ekitiibwa. Ne olina wabanga agezeemu akanaka nyinzo muwabula. Kati ate bano babungereza simanya baani twagala kugera ku Hitler bikyani ani nze ngenda sigenda mu mugendo bwe gutyo. Okay. Ndi nedda basajja mmwe senga omubi ono teyabakuba n'abalunguula mwena n'emibiri negirunguuka mwena nakanyama abaluma nakati mwali badde mukyatufuga. Kitegeeza Professor oli mutugamba nti Hitler ye yayamba n'Amerika okubeera superpower. Yes, in a way, America yali erayizinga yayitandise okuvaayo. Yali esobola okuwangula. Naye kyali gitwalidde emyaka emirala 4 okuyita ku Babungereza. Naye bakyakiro bagenda okuyita America nti ne Bulaaya ffe tusaanyeewo jangu oyambeko. Kati kyagwawo mu ssematalo oyo. Wabawo ebintu ebiyinza okutwala ebbanga eddene okukyuka senga embeera ebeeba nomo. Naye ate bisobola okukyuka omwaka gumu senga wabeerawo world war. Ontegeera? Senga wabeerawo olutalo. Kati nga luno oli mu gaafu oli wali mu kyondo kimuta eky'Abawarabu. Naye nga ate bakiyita kyondo kyaba Persia, bagita Persian Gulf. Si Arabian Gulf, twali Arabian Gulf awo. Ekyondo ky'Abawarabu. Waliwo Gulf of Oman, eddako Persian Gulf. Ate Basaudi baliwa. Bali mu Persian Gulf, bo kye bataagala kuwulira mu butabu bwa geography. Tebaagala kuwulira. Bateeka mu Khalij Arabian Gulf. Mu United Nations waliyo Persian Gulf. Z'omukwadde batakimanyi. Wanji? Ne bana ba Emirates nabo bali abo monna UN egamba bali mu Persian Gulf. Kati bakitugamba. Tebakibagamba? Anti kaakati balowooza nti ne bwe balimba tulina kukkiriza. Aye twaguma dda kuba tetumanyi. Anti twalowooza nti buli kimu batuufu. Babogera mazima. Engeri gy'olowooza nti n'ekkanzu y'eddiini. Simanyi ontegeera kozi ekyambalo kya Muwarabu. Okay. Professor. Iran eyagala kuggalawo Red Sea. Babu Mandeb. Ejigalira Iran obusobozi bwayo nga tumaliriza. Iran obusobozi bwayo okuggalawo Red Sea. Buli ludda wanga sinnabulaba. Oba Iran eyagala kukozesa Yemen ng'engabo yaayo mu kulwana entalo zaayo. Ngenda kusooka kubuya ekifaananyi kino. Katonda waliwo agambira nti nze nakola kino. Ate Katonda waliwo wagambira nti ffe. Era amashaka bulijjo bajagamba nti twakola kino ffe nobuza Sheikh nti lwaki ate Katonda ayogerera mu bangi. Katonda agamba atya abangi. Waliwo agambira nti nze, waliwo agambira nti ffe. Ddala nze Katonda. Buli lwagamba nti nze ogenda okulaba nga ekyo ye yekka nga tataddewo factors yakikola. Factors. Buli lwagamba nti ffe aba ayogera ku system ye mwakolera. Ffe. Ontegeera banedda. Ffe is systematic. Okusooka yatonda Adamu. Awayinza ogamba natonda. Naye twatonda ekiyitibwa muntu. Kati waliwo system gyakozesa nti wajja kubaawo reproduction. Nga atamanyi nti gyendi ayinza n'obutamanya nti siriyo kubanga alaba omukazi n'omwami n'omusajja bagize
basinkanye na kino nga biri ekirina okuvaamu nga kiri automatic kyekino kati ate Katonda aluwa ekyo Katonda system ye era waba ajokera ekiri omwo product agamba fe simanyi bamashaka bajjo bato bakivunula bakivunula batyo kipya bwe bakivunula naye ate nzina wuli akonti anti Katonda agamba fe kubanga awo enjuga y'ekiwarabu egamba aba yewe ekitiibwa you know otherwise yakitegeera nze ndagenda nga nsoma Katonda kyeki n'enkola ze ate when nazuulira dirwayogera nti nze dirwayogera nti ffe in any case waliwo Iran wone system ya Iran nkwanukudde oba nedda fe system ya Iran fe system kakati wano kino kyobadde ombuuza kiri mu system kyebayita axis of resistance eyo system eyo naye ya defense Iran erina kyebayita the Iranian army, Iran army, the Republican Guards ate waliwo Quds force eyali dumira Qasim Soleimani eyo teri muda mu Iran eri bweru Quds force ekitegeeza nti dino je dikola ku bujozi bwa Isirayiri Quds force nga Iran tesindise maje gaayo wabula eddira beeyo abagala okufuna kasente abagala okunula Yerusalemu nga yabasanga weebali naye nga tebayina abategeka yasanga weebali Iran yasanga abawarabu balwana dda ku ya Palestine nokowa ne bakoowa ne batandika n'okweryamu enkwe nga bala tebirina lugendo nga bakoowa naye abantu ababulabu gino basigala nga weebali nga kati nze mmwe mwaita mwadda mukola ki naye nga mugamba la hawla wala quwwa ate ffe tutandikirawa kale kakati mutandikiraawo si yabateekamu ekirowoozo yabisangawo naye nga batandika okujeberera kati ffe tutandikirewa kale ya Allah olijja ddi ya Allah mata nasrullah okutasa kwa Allah kwaddi biki nagamba ala inna nasrullahi karib Qur'ani bwete wegamba nasrullah wo yali kumpi era yo gobadde owulira Nasrullah wanji Nasrullah eyo nekiri mu Qur'ani Nasrullah kiri mu Qur'ani simanyi omwana olwaki naye yeetuma Nasrullah oba okuva mu buto lwaki batuma Nasrullah naye kanagamba mata nasrullah abantu ne bagamba okutaasa kwa Allah kwaddi okutaasa kwa Allah bakuyita Nasrullah Allah agamba ala attention inna nasrullahi karib okutaasa kwa Katonda kuli kumpi inna nasrullahi wuna ali kumpi anambaraga Professor wanji Iran lwaki tegamba nti omunaatutawaanye nnyo abahuthi bajja kuggalawo Babu Mandabu nega tujja kuggalawo Babu Mandabu kubanga iyo Iran weeri erina amaje gaayo n'abahuthi gye bali balina abalwanyi baabwe n'aba Hezbollah gye bali n'abalwanyi baabwe n'aba Hamas gye bali n'abalwanyi baabwe naye bwe wabeerawo ensonga kakati yebagatta ntegedde ebagatta eyo kati eba efuuse ya axis of resistance ebagatta wayinza okubawo ensonga y'omu Lebanon munda mwokka Hezbollah ne government balonda bululu bakola kyane kati ebyo Hezbollah bibyo na Lebanon munda byawaka yes ebyawaka era towuliwulira Iran ng'eyamba Hezbollah kukubaako bye oba gwenyigiriza awaka aye tesaana kukikkiriza kuba Hezbollah yesinga amaanyi mu Lebanon yesinga nejje esinga ejje lya Lebanon amaanyi mirundi 10 lwaki tewamba ggwanga eyo tewali pulaani yaffe esiguse goolo zaffe no goolo yaffe we are resisting Israel in America
obutatwala ttaka abaleeta ebizibu mu ffe mu basiraamu abataddemu obubinja obugenda bugamba nti musiraamu nange mukafiiri eyo ndowooza Amerika niseri bagireeta twagalako batuggyemu entalo mu makkati gaffe akasemberayo ddala professor okitegedde kiri nkitegedde waliwo ekyaffe munda obululu bwa Iran munda ani Hezbollah tejja buyingiramu buli omu tayingira mu byamu bikiba naye wabeerawo ekikwata ku nsonga zaffe ffenna n'abasiraamu mu nsi yonna ffe tujjanga okusonga mu kalibujoozi ayagala okujooga abasiraamu bonna wawulira okwokya kwa Qur'ani eri Sweden Nasrullah yaboggoola nga kyali mulamu tebaddamu kujooga yagamba mukikola abantu beediimye abasiraamu beediimye eyo ne Bulaaya abasiraamu beediimye mukyagenda mu maaso nkwatiridde bukwatirize wano baana mikwano gya Nabbi Muhammad bwe naaba bateera mugenda kulaba tebaddamu kwokya Qur'ani ndowooza owulira resistance njiwulira yes kyoyogedde kiina kyekindaze mu lukuŋŋaana luli lwogambye olw'e China Saudi Arabia lwe yagendamu ne Iran ne bateesa ne wabaawo ebituukibwako ndi mu kulowooza nti Iran ye yatakkuluza Abahuthi ku Saudi Arabia ne bakkaanya nti ngenda bakuuma ngenda bakubaakuba luleme kuddamu kulumba biki tukolagane bwetuti ne bwetuti Abahuthi baali tebalumba ku Saudi Arabia bagenda munda mune omwabwe ne beekolako ne beeteekawo ne begatta n'ejje lyali liddumirwa Abdallah Saleh oyo gwawuli yali president okusooka eri emabega Ali Abdallah Saleh very good kakati yeyegatta n'abaki n'abahuthi bennyini era bwe beegatta ne bakola kye bayita Ansarullah the Ansarullah movement ejje lino teryabalwanyisa nga bajja era nga olaba nti ejje lya Lebanon terikubagana ne Hezbollah bwe bati abo abasajja munnaye balinamu ku kutegeera kutali kwa Kiwarabu nyeza abantu bakolagana ne Iran mwattu ate yonna gye bali bakolagana ne gavumenti zaabwe ate nga balina emmundu empisa nnyingi nga tebalina emmundu ne basinga ne gavumenti ya Iraq abaali bagijjako bano ba ISIS kyengamba bano abasalafu abaali bagenda bakuba kabuli bakuba kiki bakuba amakanisa bakola ki gonna babizimbudde baali batuuka e Baghdad 60 kilometers oyo gundi Sistani atwali Najaf akulembera Bashia n'agamba abaaye abantu mujje muyambe ku gye Iraq ne Qasim Suleimani najja n'abatraininga y'omwezi mugumu beba bakuba ISIS era kyo waliwo abantu bawulira abagundi abo batemu bakuba bantu baali bazimbula makyaki batta basiramu bannaabwe batta abamawuledi batta ab'ennyimbe simanyi ontegeera kakati ejje nkugamba ejje lya Iraq lyali lidduka misinde eryo ery'Amerika lyali traininga newa n'emmundu nga misinde nga babuza kilomita 6 kuyingira Baghdad ekibuga Mosul ekibuga byawa ab'Kirkuk nga bonna ISIS ebitutte abasalafu babitutte ontegeera nga bali mu kusala bagundi ba Yazidis waliwo ekika ky'abantu Yazidis batte duniya yonna abo abantu bagenda kufuga mu nsi yonna nkubuulira tebagenda kufuga mu nsi yonna abasalafu kubanga tebamanyi na kigambo state wadi government functionality government zikola ki tebabimanyi Allahu Akbar ebyo bityo kugamba ne bakikozesa bubi Allahu Akbar enerekezi kakati bano bowulira ba General Mobilization Forces abantu abulijja bakutte emmundu basinza n'amagye ga gavumenti amaanyi ne bakuba abasalafu paka babajja mu Iraq nga basinga nga ate bapya mu mmundu ne basinga ejje lya gavumenti amaanyi Amerika bulijjo lye traininga Qasim Suleimani bya training mwezi gumu babasinga
nga America twaininze bali emyaka 10 kitegeeza tebaali ba bulijjo okay naye bawamba Iraq n'okusaka kati Iraq bakyaliwo Iraq ekuba obululu nabo bennyini ne bagenda mu bululu ne babalonda ne basimba layini ne babalonda mu bya democracy senga badde musalafu nga yasinga emundu okulonda tekuddamu era bagamba kulina haramu bwempamba Mungu ye yandeese Mungu andi atalina Mungu tuve wano professor ne wano no obinjogeza kakati nebyenjogedde byebiriyo waliwo gwe bali mu kusiika ku social media ebyo byonnyini okay simanyi bulungi naye kati ndiya mu dunia wambuliza naye nga kyembadde njagala okugamba nti eri essaawa egundi abahuthi era bo batwe baali ne bakwatagana ejje batereze ensi yaabwe Saudi Arabia ngo n'omwana yakalya nga bazungu bakamala okujjako eyali Crown Prince yasooka ne bateekako ye MBS kwa yali wakubiri oyo first frame Crown Prince yali Khalifan Muhammad something yes kati owokubiri ono Khalifan kati owokubiri ono ne bajjawo oli nawamba munne ogenda kutuukiza bino ne bino nti ye byonna nja bikola nakino nakyo ne ye ne kasino n'omwenge nabyo jja bigulawo ye ebyo nabyo oli Saudi Arabia kubanga byeyabalaganyisa eyali agenda okusikira kitaawe yali kazini yo gwe bajjako bateko Muhammad bin Zayed yali kazini woono ono kabaka omulwadde ontegedde kati ne bamujjako yabadde kazini baleeta omwana we naye nga alina ambitions ezitalina za busiraamu gwe omwenge kati gwowulira kubanga ono gwe bajjako ye tagenda bikkiriza kwe kulumba Yemeni n'agirumba emyaka 6 n'emulema n'akuba bomu ng'akozesa ennyonyi ez'amaanyi endozo byo bimanyi for 6 years n'emulema nabo ne badevelopinga capacity mpola ne basaka n'amagye capacity mpola bali beyunze n'ejje already ejje lya Ali Abdallah Saleh abola mu uniform abo si bahuthi abo bali abamagye ba Yemen bennyini kati bomune ne begate ne bakola Ansarullah kubanga nkugambye nti abantu abalimu nakani ya kirani bakutegeerana mangu nnyo n'abantu abali mu gavumenti tetwagala nnyo bukulembeze okukolerera eggwanga tuli baggwanga yes tutulwanyisa tetujja kulwanyisa tebalinga ate bali benkugambye akwata ka pistol nakubata kibya na roza nti kati ne tisata house njitwala akadde enese kesi ani yarumba yali Saudi myaka 6 ogw'omusanvu kati no nafuna capacity natandika okuweereza drone nakyo kasabwa kuba amafuta ne bukuba biki atono natagamba nti kanstrain amanyi gange gonna ngende nkube Trump natakikola ng'ate ava kutwala billions Saudi n'enyigo banyiga nnyo mbukakafu kuba Trump omanyi bw'ayogera olabira ddala nga gwe afuuse omwana wa Katonda ngorozo oyinza n'okujoga omuntu yenna kubanga Trump agenda kumusaanyaawo naye Trump katayakona nekati yatuuka ekiseera Trump kyebankoze ng'amaanyi alaba nkiraba naye kwegamba olina okubako omugumiikiriza oboggola nnyo oboggola kuba nti ati sibakola bano abaffe bano abalina ebbugumu eringi abalina obusanirizo buno ne bagwamu amaanyi wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum salam warahmatullah professor toyanze gatuuliriza tutyo bwe tubadde akadde tukatuttemuko naye mutusaasire ate mpaka olwokusatu olujja bwe tutyo bwe tuba birungi byerere salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Adhan wano ku radio Bilal ekutuusibwako Bilal Fama Allahu akbar